Kitalo nnyo ekyokufa kwa mukwano gwaffe Katolo Bwama. Katolo Bwama abadde mukwano gwange nnyo, mumanyidde ebbanga ddene nga gye nkomezza. N'enjawulo eriwo nti yatusooseeyo ne naffe tugenda. I can assure you, buli muntu alaba video yenu, emyaka 10 from today tojja kubeera ku nsi, kino kankibagambe. Emyaka 10 from today. N'enjawulo eriwo emunti, si miaka mingi gy'omaze ku nsi naye kikyokoze ku nsi kuno. How have you impacted the world? Kikiri important. Nenga nze Gashumba, ndi mweraliikirivu kubanga mikwano gyange gyonna banfuddeko. Abaali badde banziika, nze ngendo baziika. Nafirwa mukwano gwange nnyo Bishop Kaggwa yafa mu biseera bya COVID. Nenfirwa mukwano gwange nnyo Sheikh Nuhu Muzata, up to this to my chamutta. Nenfirwa mukwano gwange Archbishop Kisolo Wanga. Nenfirwa mukwano gwange nnyo General Paul Okech. Nenfirwa mukwano gwange buli lwe nsanga obuzibu kati mu Uganda oba ne government ngamba singa wali Jacob Oulanyah. Jacob Oulanyah was my friend beyond. Buli lwe nfuna setbacks in government ngamba singa Oulanyah abaddewo n'aliyambiddwa yafa. Eyafembyeyo Isma. Up to today abata Isma situbamanyi teri muntu yali ateyaleteddwa mu kkooti fa kwa Isma. Olia, tata wange yafa 2019 yafa kansa. Tiyansibula, tata wange tiyansibula. Ekinne unyisa, emyaka esatu nga mazo kufa, buli kyeyangamba, buli kyeyatugamba tukiraba. Era bobola ba video eno ng'okyayina omuzadde ku nsi bw'agamba ng'ekintu kiwulire. Kitange buli kyeyangamba akiraba kaakati. Era ennaku ezo najja ekifaananyi kye ku kisenge, ne nkiteeka wansi mu ntebe ne nfukamira, ne mugamba, nsaba kutusonyiwa sitwakuwuliriza kuba buli kyeyatugamba tukiraba kaakati. So Katolo Bwama wummula mirembe, wakoze omulimu gwo. Yesu obadde hilarious, which is okay, buli muntu alina obulamu bwa living. Nemu abanene be nalabye nga mugenze ku lumbeeru eggulu, mbegayiridde beyond okwogera ebigambo eby'amaanyi nnyo Katolo Bwama, muwe n'amabugo. Bw'oba omanyi nti oli celebrity mu Uganda, nga weeyita ekigambo celebrity, minimum contribution yo ku mabugo yali wadde 1 million. Minimum contribution, nga weeyita celebrity. Sijine emitwalo 2-3 gye nalabye muwaayo. If you know you a celebrity in Uganda, muwe amabugo. Tukoye abantu abajja ku nnyimbe z'abantu ne boogera ebigambo ebikankanya ensi naye nga temuwa mabugo. Tubakooye. Temwagala kuwa mabugo, ne bwe mutuuka ku mukolo mwagala okukwata microphone. Mwe mwagala okunywa obuugi. Mwe mwagala okulya ennyama ku mikolo. Sijja bamenya amannyaga mu mwemanyi. Ekifembayo. Mu bintu ebinnuma, abantu abamu abaakijjanya Katolo Bwama nga mulamu n'abalabye ku lumbe nga mwefuula nti mubadde mumwagala nnyo. Abamu abaakijjanya Katolo Bwama n'abalabye ku lumbe kubanga TV ezimu zadde zibiraga live. Nama media houses zibadde zikosa content wa Katolo Bwama. NTV, Spark, NBS, Sanyuka, name it, namwe muwa amabugo. Mu Buganda mwe nakulira omuntu bwe yafanga ng'abantu bawa amabugo. Ataleese mabugo ng'aleeta ettooke, ataleese ettooke ng'aleeta enku, ataleese enku ng'aparticipatinga mu mirimu gy'omulumbe. So bw'oba omanyi oli mubaka wa parliament, ate buli mubaka wa parliament ye minimum contribution mukuzika kwa Katolo Bwama zinakubera milioni 2 omubaka wa parliament. Wano tuyina ebibiina by'obufuzi byetumanyi byo tibiwa mabugo naye ng'abikulembera bw'ajja ku mukolo y'ayagala okusembayo okwogera. Oyo ye Bobi Wine. Bobi Wine towa mabugo, but for the first time kwata milioni 10 ozibe mu lumbe lwa Katolo Bwama. Wumula mirembe Katolo Bwama. Tujja kujja tukuziike, tugenda kusabira. Bwe libe eggulu gye liri, tutegekere ebifo. Bwe libe eggulu gye liri, kubanze Gashuma mbirivinga kasitofu obeera owedde nze kye mbirivinga nganze. Bwe liba gye liri, tutegekere. But mwe mwenna abakijjanya abantu essaawa zino abeefuula nti muli b'amaanyi emyaka 10-15 from today, none of us ajja okubeera ku nsi. Mwe abakaayanira amataka, abakaayanira ploti, wali okyegendeza nti ploti gy'oyina today 100 years back yali ya muntu mulala, oba ekyo ekibanja ky'oyina
somo gene mpola nenseno mukole bikole byekisa ebikole byekisa tebitegeza dini sigenda na mugongo sikera na mirembe sigenda lubaga sigenda kibuli world Kampala mukole bikole byekisa kato abadde akole bikole byekisa nga kato kyakugamba emisana kyakugamba nekiro kato abadde aina bikole byekisa ikirala kato lubwama abadde aina ekintu mwenache mutamanyi olya nti bwabera mukwano gwonga mukwano gwo. That was Katolo Bwama. Rest in peace, my brother, till we meet again.